Yes, cool PROJOURN media atumutu mbeera ya maziga mbeera ya kubonabona olusonga nti watunulira abasajja b'omukulu jeno yoweriti wabura Museveni era waliwo n'akatambi akasaturatinga ku social media ate moto akomukulu amama mbabazi nga embeera jalimu ate tesanyusa yadde abasajja bano emyaka ate abamu gye bawubidde akatambala mbabazi ono ate moto yabadde wali e London ngagezaako kubanga ate afuna obujjanjabi bwonna naye uwomutunulako obwoti olabira ddala omusajja ali mu bulumi obuyitirivu ennyo buli nnyingo erabika emuluma mulaba ali ku miggo naye obulumi bwalimu ate kw'otadde n'omukulu ye nga ye jeno Museveni wano mu ggwanga erya Uganda era nga naye embeera ye tewomya ate digobe so y'embeera eyabano ate okusinziira ku Sam Kuteesa ate twalabye nga batuwa update nti omukulu ono bamuddusa mu Seattle era nga akasenge kabayi embeera ye naye tesanyusa ndowooza owulira PROJOURN media ffe tuba tukuwa updates mu buli nsonda omupya subscribinga tuyongereyo.